Robert Kayanja wa Uganda ekirabo ky'amazuukira atandika essaala egoba omuzimu gw'ebisiyaga in the mighty name of Jesus. Yes. Nti ebibi by'omubi bibeera ku ye, tovaayo ogamba talya. Gwe bagambye alya, aveeyo agambe talya. Emikolo gy'abalema giri awo, obubi nabwo otaasabire. Robert yali mafuta mangi, Robert Kayanja asabe buli muntu anaagezangako okugenda mu kabina Mukama mukutulire waabo akolimire ekisiyaga ebisigadde temujja kwewolereza. Kati gwoli wa ddembe okulowooza nti ofunye amawulire era oyagala otwala amawulire era kati kano buli muntu agenda katambuza, naye nze sigenderera kutambuza akantu. Ekigendererwa kyange kulaba ng'omusajja yabulira abangi ne balokoka, avuddeyo ne yeegaana sitaani ng'ensi etunula, yeegaana sitaani n'ebisiyaga bya sitaani. Kayanja Robert aveeyo agamba abo bonna bamale bandi bonna bampayiriza, naye ng'ogyeko okumpayiriza oyimirire mu mafuta okulimira ekisiyaga. Uganda egenda kwesonyiwa, egenda kumanya oli mutuufu. As long as tosobola kukolimira ekisiyaga, muli ba Luganda nakyo. Teri kintu kibi nga kugoba mizimu ng'olinamu omuzimu gw'ofevalinga. Bannange abo abasajja bagoba emizimu okuggyako ogw'ebisiyaga. Kiŋŋambira akuliraanye. Abo abasajja bagoba emizimu egy'obwakasiru, egy'obulema, egy'obutayogera, egy'obutawulira. Bakutula emizimu ne bawaayo n'ennaku 7 ng'ajja kutula mizimu, naye omuzimu gumu gwe basaasira batandika ogugoba, Uganda enaawona. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi obanga amagezi gaze. This is just as in a spirit of brotherhood. It's in a brotherly spirit. There is no gift of silence when sin is shouting. Twali muntu alina kirabo kyakusirika ne bwe boogera batatanyega nga bannabyabufuzi boogera abatalina na mandeeti yakubikula Bayibuli n'ogoba emizimu gyonna n'ogimalawo n'okola omukwano n'omuzimu gumu gugobe. Ffe tulinza okuva olwaleero Robert Kayanja wa Uganda ekirabo ky'amazuukira atandika essaala egoba omuzimu gw'ebisiyaga in the mighty name of Jesus. Bameka abalinze Robert Kayanja wa Uganda ekirabo mu Easteno awa Uganda ekirabo ky'amazuukira. Museveni tumubanja ekirabo kyakusaininga tteeka erigoba ebisiyaga lifuuka etteeka. Robert Kayanja mukadde waffe aludde mu njiri, tumusabayo ekirabo ekyo. Tobaakogwa ogulira ngoye totwala baketi ku luno Mukama bampeera omukisa. Akebera mutima nze oluzungu ndumanyi kitono, naye okusinziira ku luzungu lwemanyi Bayibuli egamba bweti. Jeremiah 17:10, I the Lord search the heart, I test the mind, even to give every man according to his ways, according to the fruit of his doings. Njagala olunyiri olwo olukwate olutambuliremu nga bw'omanyi John 14:6. Jesus is the way, the truth, and the life. And no man comes to the Father except through Jesus. Olwo tolumanyi John 3:16. For God so loved the world and gave his begotten Son that we should all be saved through that name.
kati njagala omanye nnyo Yeremiya 17 onyiriri 10. Yeremiya 17 olunyiriri olw'ekkumi. Yeremiya 17 onyiriri 10 lukwatire ddala mu mutwe gwo oberenga ng'okola ebintu ng'okimanyi nti waliwo judgment day ate tebajja kudira byange babiteeke ku akawunti yo. Ku akawunti okwo bagenda okukebera otandike ebibala otandike amakungula ag'ebikolwa byo gwe otandike amakungula g'ebikolwa byo. Kakati wadde tonagula ttaka tolinayo wadde 5 ku 10 tonaba na kudipositingako njagala okimanye nti oli mu kusiga okuyita mu bikolwa. Nambye eki njagala mbulira enjiri nsikira obulamu obutaggwaawo naye njagala mbulira enjiri ndabe nga buli asuubirwa okubeera mu ggulu ali mu ggulu. Njagala mbulira enjiri malire mu ggulu. Njagala enkomerero yange ebeere nnungi. Mbabuulira enjiri nga njagala ffenna tugende mu ggulu. Naye ng'oggyeko ekyo nina obulumi ku mutima nga njagala buli asuubirwa okubeera mu ggulu abeere mu ggulu. Naye ate si ya kuteeba, eggulu si lya zzaala, si lya betingi. Eggulu liri kiriya. Liri kiriya. Kyova olaba teri mukazi ateekwa kwogerera bbaawe oba omusajja okwogera omukazi oba omwana okwogera taata. Nedda. Ezeekeri 18 okuva ku 18 okutuuka ku 25 Katonda akulaga nti ebibi by'omubi bibeera ku ye. Tovaayo gamba talya. Gwe bagambye alya aveeyo agambe talya. Gwe teweeraliikiriranga bw'oba manyi nti gw'olina mu nnyumba si mubbi muleke kubanga n'ebibi bye tibikwatako. Naye Bayibuli eyogera nti omuntu asobola okubeera omutuukirivu n'atuuka ekiseera obutuukirivu n'abuleka. Lwe lwa 24 Ezeekeri 18:24 temuzanyiranga mu bulokozi. Bw'otuuka ku lunyiro lwa 24 olowoozanga emirundi nga 8 nga tonaba kujjamu sikaati na kapaleko obanga tonasumula zipu yo. Kyonna ky'oba otambudde bufa sekendi eki. Obulokole tibabala nga babugattagatta which eri erogoka mena ku bring the to carry the two. Muyina bye mukozesa mathematics. Now you carry these 2 add to these 2 4. Ne bagenda nga bagatta. God is not a joker. Katonda si mwana wa muntu okudda mu katemba. Kinyuma nnyo n'olangira nti abooluganda n'otugamba nti obulokole obufulumye okutuuka lwalida okusinga okubeera muno ng'oli omu ku batumbaavu abayitibwa abalokole. Naye ng'ekituufu kiri nti ogenda mu geyeena kubanga Bayibuli egamba nti wadde okoze obutuukirivu obwenkana butya naye kubanga omaliriza na kibi obutuukirivu tebulijjukirwa. Ate okumanya Katonda ali feya abaana b'abantu ffe tutali feya era n'omuntu akoze obubi obusembayo konyi bw'alokoka babala bulokozi tebabala kusalako bantu mimwa. Kinambira akuliraanye konyi bw'alokoka babala bulokozi abantu beeyokya mimwa gye yasala. Ate Mukama n'amala atubuuza tewali gwalokola. Hello? Mukama n'amala atwebuuzaako mu nsi muno talokolayo omutuno kubanga babeera babagani Mukama bw'omulokola tukukyaye. Kale kyava akyekoleranga ye. Isaiah 43:25. Mumusekere munjidde. Nze mulaba nseka. Bino ebintu byendiko Olutalo lwennyini kujjayo myoyo. Gamba ne batabakulaba ng'oseka. Kale ate gwamugaana atooseka. Isaiah 43:25 says the Lord, even I am
He who blots out your transgressions for my own sake, and I will not remember your sins. That's it. Isaiah namusatu olwali mwetano bwati wayogera Mukama nti nze mwene nze nzuyo asangula ebyonoono byo ku lwange nze. So sirijjukira bibi byo nate. Ffenna abalwano singa byakutuuza lukiiko singa tuwali mulokole no. Waliwo n'akulaba ku TV n'agamba n'oyo yalokoka. Kyokka bannange ekkanisa erabira b'omufere nga tamanyi nti omuntu bukya ku makya ne buzibanga mulala kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Bannange teweesalira musango, twali mufere. Bw'oba oli mufere naawe okiwulira ku mutima gwo, Katonda ndiringa na mutima. Kyeva ngamba bano abaana bonna bajje, bano abasibye enviiri balizitereeza aba mu myaka gye gibatawaanya. Baliwo abavubuka abanga batera okujja wano n'enviiri ez'engumu. Muyimuke tubalabeko. Bw'amu omuvubuka eyazze n'enviiri ze jangu wano ng'ozeeko katono ogende. Abavubuka abanga b'enviiri ani yabakanze baliwo. Bajje jangu. Ate topapa jangu mpola mpola. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Ayayaya. Haleluya. Alokola wonya. Alokola wonya. Alokola wonya. Katonda wa. Haleluya. Yesu mulungi. Yesu mulungi. Yesu Katonda wa. Haleluya. Katonda mulungi. Haleluya. Katonda mulungi. Katonda mulungi. Katonda wa. Amina. Narubu iwake. Abalala balaziibwa bali mu kunoonya sente. Kaakati Katonda ayogedde mu Isaaya 43:25 aga nti nze mwene akineiringa n'ekinywera, nze mwene nze nzuuyo asangula ebyonoono byo ku lwange nze, so sirijjukira bibi byo. Kati abakusalira omusango tebamanyi mutima gwo, Katonda ye akebera mutima gwo. Kaka bwegenda atuuka bino ojja kubijjako, naye kati emyaka gye kyakutawanya mujja kubijjako omulambo. Onooba osasula fiizi za siniya sisi ng'okyabirina. Mutambule mwedire mumakubireko mu ngalo. Ezikubire waggulu naawe zinogeza Yesu. Waliwo ebiseera eby'enviiri ne wabaawo ebiseera nga fiizi zikulina. Owulidde topapa w'amaboyi okiraba. Ennyumba ya Mukama eyitibwa nnyumba yakusabiramu abantu bameka? Amawanga ameka? Yeebazibwe Mukama. Mukubire engalo ez'amaanyi.